Prosite so wuyo. Oyo. Oresa ajati? Tuli mu kisiibo. Ajja asibula abo. Nije soko bivemu. Kati bamaja ati genda wonna wosanga wosookera. Ne kubakyala bwe kikola mbadde manyi kye bakubasa. Kati ulabe wosanga wosookera. Aje eri ebyenda bimwesike omugenda. Naye sena yajali. Ajati mwali soko. Adona bakubate tuli mu swaumu. Asinga wa. Kati olwakola ki? Gano mazima ayenda lulala. Akyanonya. Ramadani Dijabam. Kakati wosima ogamenti wokantandikira wa. Olwo ali mukola kyakabazaka oba? Salamu alaikum aji. Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Naye kyenzudde Yetata. kali nawe kakasizza Yetata. nti n'ekisumuluzo ekyekula tuleera n'ekisobola n'otandika 10. Kikofu dada. Aji saba akudde mu bintu kakati abasigadde gabanga boolabye. Dada. Era buli wantu wabaawo abafikira amanyi. Muyise DJ lye yayombedde. Musulmani ketali. Mungu nga mugagga. Abadde inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Korota. Amina. Mungu nga mugagga. Awange. Mungu nga mugagga. Anambuzele. Musuni kali yakola ki swaumu tosiiba yahe. Musiramu tosiiba. Aleka limbera balenzi singa twazayo tteeka. Mbadde sinasinya base. Assalamu alaikum. Amina. Mungu nga mugagga. Mungu nga mugagga. Embeera ng'eringa ekanye. Amabasa kakasa nti okyalina. Galinga gaweddewo. Gwe taata munnange tonzanyisa. Nkukakasa basa njagga kuwa. Nkukakasa munnange njagga kuwa. Agagolwasa toleeta mugagga. Aminallah miliyoni. Webulako olwaseba miliyoni. Aminallah miliyoni. Tuli bangi n'abakulu wano. Aminallah twongere. Waliwo ne Haji ono. Aminallah Haji wakirimu wefutaali. Aminallah gwe taata nkulabye ojjazimala. Aminallah kanzireka bannange kanzireka. Ekiseera tetulinda. Mulinda ki? Jesus Christ. Owe Nazaresi. Wallahi billah. Kozi wagambye oli musiramu mukatuliki omulokole. Ate Museveni sidde.
Vawo. Iye tata. Salamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abasilamu mbatyako ekintu kimu. Kiri watata. Omusilamu ayinza okutiisatiisa naye ng'akutiisatiisa mu Luwarabu naye nga kyayogedde kya bulijjo. Ng'akola atyo olwo. Aziramu ayinza okuba ng'akubanja. Tojja n'ajaga Musiraamu ssente zange. N'omugamba sinazifuna n'agamba sunni baludani baluda. Ng'olwatyo. N'otya n'olowooza bagambye ki? N'oddayo Omusiraamu akuvuunulire. Nti kasi mwaŋŋambye sunni baludani baluda. Kati gw'osanga naye ayinza okwongera okutiisa. Bw'atyo bw'agambye. Mama wakola dde ekiraamo. Abasiraamu beebo. Naye nga njagala ombuulire. Iye mukulu. Oli otya? Taata, naatera okubeera weewaawo naye siina bwe naaba. Taata, muganda wange Paul, bw'akya bwe nawanca n'aŋŋamba nti anjagala gendako kubayita ababiri. Ne mutegeeza nti kubayita ababiri tomala kagendayo nga tonna kugendako buziga. Nze taata omulungi ava ŋŋamba mu biro ebifaanana nga bino tugendeko ebuziga. Mugamba nti weeteeseteese bulungi. N'aŋŋamba nti mbadde neeteeseteese bulungi. Nakitange taata twali tuli mu kutambula n'omwana w'obulenzi. Sooka okwatemu awo. Kati by'otunyumiza ffe bitukwatirako. Wenzijja lwakuba opapa. Mukulu twali tutambula n'omwana w'obulenzi Paul. Taata kyavavamu ekigamba nti naye 18 giwera ddinga ye yeebuuza. Nemmanya ati naali mu 17. Kyetwava tusiŋŋana omukyala era atambula ng'agudde obwoba. Kitange kkiriza bwe naaba njogera kwono nzikakkane wansi. Kitange taata omulungi ono yagenda n'akwata mu ngalo z'omwana w'obulenzi Paul. Naye Po ne yeesika. Nga senga yeesika nga Po yeesika. Po ye yeesika. Nga nsonga ki olwo? Ziri ezooli yamukwatamu zaali ziweweera ng'eza Po tezimanyidde kwalata bintu biweweera. Kikwata bintu byosya. Kikomando obwamba obukyusa kyapati n'ebirala ebiringa ebyo. Ze ngalo za Po. Ye ngalo za Po. Bakubira mu ngalo abeeyo. Weewaawo mukulu. Simanyi balance bamukwadde. Kitange taata omulungi kkiriza nkutegeeze nti omukyalo oyo twamwebuuzaako akolerawo engalo z'okufaanagana bwe zityo n'atulagirira obuyi bweno twaze tunoonyeza ntusanga nga wetugamba alabikayo wano kubanga yatugamba omweyitira kayobya kyami wabiri omwana wa nnyo oluusi yakukomba enziro ku mugongo. Kitange taata omulungi kkiriza nkutegeeze nti bw'anaaba talinajja wano tetugenda kuvaawo era nnyongera okukutegeeza nti tumwetaaga obusungu bungi tuze ati tumwagala. Temwali naliyo. Oyo yenna abayunga yajja okujja ayunga ensiisira eno bweno tuvuge ensiisira emu. Ogamba mwanyinaza senga n'abalanda alambiza abaana abawala. Anaaba tanajja tetuddayo. Ogamba senga Saala. Mukulu ne kyaki muvuddeko. Obusungu gabungi. Twagala oyo ajje. Mwamuwaki ekyo kikuleeta. Mukulu yatugamba nti weewano era n'atugamba nti ensonga zonna eza Po akola bw'oti. Ye mukulu. Tonnumba nnyo. Bano bonna bannyinanze. Ye mukulu. Mulondo baye n'omuganda nti tuzze. Yatugamba mujjanga temusonga ng'engalo mu bantu. Ye mukulu. Kajjangu omutolewo. Kitange taata omulungi era sigenda kuyisa maaso mu bantu. Wajja ng'olekeza kubanga gwalina n'abayunga. Agatte ensiisira eno kweno agatte n'abali mu madinisa zooni kuba yatugana naye mwalibeera. Wano sivaawo. Mukulu ne wansi ngenda kukka. Obusungu bwaki? Abitwagala senga. Kaagati kankubuuza. Ye mukulu. Bw'anaabazze yagenda okujja kuggwa ki? Taata yananzija kuggwa ki? Kimala. Komaawo. Tonnumba nnyo. Senga. Ndi mu kisiibo. Watano anti. Kankubuuza. Ye mukulu. Bw'abazze. Ye mukulu. Agenda kujja kuggwa ki? Ye mukulu. Ekyo ky'obadde okola kye bayita batya? Mukulu twagala senga. Era ojjamu taata okumbuuza by'obadde obuuza luli. Taata leeta n'abayunga. Ayagala ayunga eno n'eyo. Ye mukulu. Ne munju. Ye mukulu. Bwe tugamba yalibeera madinisa zooni ng'atulaba. Sigenda kuvaawo nga tannajja. Mukulu lagira bulagizi obajjanga bazeewo abajjira. Bannange twagala senga. Abakendeeza ku ssente z'abogezi mu nkiiko mwebale nnyo mwebalire ddala. Tubawe zino. Senga. Tebale ne kibakola ky'amaanyi. Watano anti. Kale. Selekta Musuni tuwembera. Musuni. Manji. Tuwe senga. Weewaawo taata. Omwana amaze. Nakale kamwebale ka senga. Ye mukulu. Taata era tewali gundi yonna kwanze amahale. Amahale nazze nago woowa. Muyinza otunaffe mukolo gw'omwana tu Paulo n'ogoffe mugukolera ddala. Oyagala kukola kakolo mu mukolo gw'abandi. Taata kanene ndikola. Kadikola bwoti. Sooka oyita amahale ago. Ndeeta amahale. Galeete. Deni njogere n'ajja titulabe. Taata nti siri mu kiga. Baba achiga beboogera amazima. Ndiki. Badde soogera amazima. Badde osaka. Mahale. Ya mukolo. Musuni.
Taata kabaka chwa. Mutambuze. Wamba sebo. Banyinazo balabye. Ye mukulu balabye abasinga obuto. Ye mukulu. Oyo ne yasembye kyengulu. Wewe wawo taata kusomera basenga. Ya basinga obuto mulabye. Ye taata. Ye taata mu. Wawulidde ngoma ezabadde zivuga wano. Ye mukulu. Zaade zivuga zitya? Nnyini muno mwali atamanyi kubola nganda kwa bazze ffe baamuno. Tolabone. Banyinazo mukaka ne mulamusa ku bagenyi. Banyinazo balabye. Taata mbalabye. Kati awo ndowooza otegedde ojja ffe tuwangaala. Weewaawo taata. Kwabo tewali akawansi wa myaka 9. Ambala. Ye taata. Twakivaako buvi ne bagamba kati bafuse bali tayadi. Tewali yali abavuganya mu kwambala muli gyonna. Weewaawo taata. Ntambuze. Wamba sebo. Enviiri. Baasala bonna babeera enviiri nga zeesimu. Kubira senge ngalo z'amaanyi. Okujjako oli omuto. Ye taata. Era omulaba yakyali bebi. Weewaawo taata. Talina budde bwa saaluuni. Weewaawo taata. Banyinaza mukwata akamasukira mumbulize ku bagenyi. Weekalya akazindala awo? Tumayagenze nako. Kale, kambawe kale. Kale taata. Tusanyusa okubalaba bannyabo. Tusanyusa okubalaba bassenga. Era dde nnyo bannyabo. Sibye okukyalino bannyabo. Bulungi bannyabo. Era dde bassenga. Sibye okukyalino bassenga. Bannyabo abasigadde bakola Sudaani. Nnyinga taata okolera ku nsalo yayo. Mwanyinaze. Olesa ali atya omuko? Ali bulungi? Naye maama mutugambye yatusuubiza okutukolera oluggya. Oba yeerabira? Eyo mutujjukirize. Kaakati waakudde ku bannyinaze babuuze ku bagenyi. Oyo bebi mwekala musa ku bagenyi. N'omulala alamuse, abo bonna balina olulamusa. Bano si bakule. Abakyala basigale waggulu. Fulose ye bamubajja mu muwoloola. Alegaliza mbere bakyala b'obuyi bweyo. Bandisigadde ddala wansi paka basenga ne banaggwayo. Mwanyinaze omulenzi oyo abadde wawo n'akukumuka ebigambo bingi mponye kimukungwa mu bulago. Naye kyasinze okusimbako nnyo essira nti gwe omumanyi era gwe omuleese wano. Ekigambo kimu kye kimusigaza wano omumanyi oba tomumanyi. Taata omugenyi oyo mumanyi. Ayokange musenga gwe n'omulokozi. Taata omugenyi oyo mumanyi nga mugenyi waffe naye waliwo omukulu wange ate asinga okumumanya. Soko linemu senga alina byagaseewo wano. Senga agambye atya? Gambye ate ye tatumanyi bulungi alina omulala. Anti olaba bannyinaze abo manyi kisinga okunjagaza oyo. Oyo w'amazima alinga bakiga. Katutuuka. Ate abakiga ye ayongererawo open. Bw'aba takwagala akikuyambirawo si kwagala. Ne bw'azaala mwana nga tamwagala olabira mu linnya lya mutundu. Amwaliwa. Tinga siikire. Senga tweyanzizza tweyanzeege. Taata gambe mukulu wange akazindaala ate asinga okubamanya. Naye akulu. Kubira senga engalo ez'amaanyi. Awo taata tugenda oyiwamu kaswida. Swanuya binalama isimutwa wayasi. Eri basiraamu kale. Osambali eyo wamwe igodde okuteekamu kaswida. Allahu akbar jalla jalalu. Taata tuli awo. Mwanyinaze kwata akamansukire. Kamuli mutaane kumiri kwata mpaawo. Ayina eddiini asaba, ayina akabaani ateekeko.
wewa utatu ate eliwa nini zinaweza kuweza kirokole roko sekete rebo kosikata ya baba rebo kuro zende wani azekena maso muli soja kumusobola oyo nga wetungayo mangu kiki sembira wanakulabe gwe sikuwa muyitumiza amina singa mukuba engalo nga zinoga muto wange agambye omukira yali tamumanyi nnyo naye kaakati nze nga mumanyi nnyo okumusiima naze bigambo mpola bigambo mpola wamma bebaffe taata buli muntu yeeragana kyalina wose omwazenyi yeragana luba senga yeeragana nakatiibwa mu nsi omusajja tolina mukyala toliwaddekoga ekyokwekana empuku otambuze wampa ssebo bangambye nti ekinaala kyo kyongedde okuyiwa enteekateeka obuuyo bweri etya taata oleeta abalala mbukoleese mbwe ekinaala kiyiye abalala baana kamala okumaliza enteekateeka eno mala okwogera kino kisingako ekyali ewamulagira ndawule mwami Yoswa yesu agenze kikwasaganya tugende ku kirala wewa mwanyinaze bwe nkugamba nti gendayo osobola okuteeyo mwennyini oba olina ebibulako by'oyagala batereeze ogendewo ntambuza ensonga yasinga togimanyi mbadde sinagitegeera naye nsoba gyentegedde yeyo senga gikoleko nno ate ye senga simuyisiza eno gye tayisiza oli omuyombe w'ebyuma tomuyisiza ku bbiri sengero talina ensonga omuyisiza wakulwasa salamalode neda taata mutwalidde ddala muzu bombo kwa abiri muzu muzu ye taata ogenza ku mayiro 5 ye taata senga ndera tewali nsonga kati ne bwenzira mwenyinaze olina ensonga tewali oba omwana agikozeeko mukubira senga engalo ez'amaanyi musoni njagala kumpeera akayimba ogende ogyeyoyo mwennyini gwongambye nti omumanyi werekerwako omu oba babiri ogende weewaawo awo ekibi okukyala nga mwagenda walala nga tamumanyi taata nkisigireno mutegulira entebe n'abatuuze bagambe nti musoni muziro mwanyinaze bamuwa akazindaalo mwanyinaze omufunye abeeno tuyimire tuddeko twali mwanyinaze musoni muziro mwanyinaze ndi musajja mukulu ndi musajja mukatuliki bwe katukatu ndi mulokole bwe lokoloko ndi musiraamu bwe sirasira mbuulira amazima ebintu wabireeta twabirya dde oleese mulala okyali mu embavu yoyo yennyini mwennyina oleese owokubiri oba olina enteekateeka bw'ogikolera sirina ssebo nteekateeka yaani y'omuntu omu yekka ani omukwano gwange tewali amwanguyizaawo senga tewali amwekumpi kale ono taata bwe tutuuseeko essaawa ya leero ku lwa Aneti kuba ono muwala wange nakiwu Aneti kakati musoni akuwa embeera omuleeta wano tulabe gwoleese wanje webala selekta musoni webala mwanyinya
Leta keno mwanyinaze leteno mwakulu. Leteno. Leteno mwanyinaze. Mwesone mwanyinaze. Mwanyinaze. Bakuwa kazina alo mwanyinaze. Wanjisebe. Mukama wafu omulungi yeebasibwe. Mukama yeebasibwe sebe. Mwanyinaze weebale kulonda musajja atunuulikikako. Mwanyinaze. Eddenzi ng'oleese ddene eddungi ggwanvu. Ovuga ddiddiddi. Naye ndowooza talina kulwa nnyo mu kasana. Anti nnengera alinga ataddeko sola pano wano. Naye bannange mutambuze Wampa ssebo. omulenzi omanyi abaavu b'Abannansingo. Ye taata. Ono ndaba alina nsikya. Anti taata be babagagga. Tuwubireko omugagga. Bannange ngaali ku mulamwa. Taata. Era omugagga awerekerwa bagagga. Ono ali ono omugagga. Ono omugagga Subaru. Ono ye Subaru. Ye taata. Buli motoka gy'olabyezze wano. Nga ya kika kya Subaru oba nga. Buli motoka. Ono yakoze kwebyo. Nange ngenda kumukolako wano. Ye taata. Ku baana bano obwedda ababuuza. Taata. Kakati mmeeya Kagimu yakubuzeewo. Naye wali. Meeya ow'ekibuga yali w'ekibuga Mukono Munaddipi. Akyali. Eyalemera ku mazima ag'enkumbi. Akyali. Atuwubireko. Omanyi lwaki? Weebale Meeya Frederick Kagimu. Taata. Wangi. Omanyi lwaki akyali? Embulira. Ensonga z'obwammeeya zonna ziggwerawo ono kati nze oli simanyi kyakola. Yoza nawulira nga bagamba mutimanyi opportunity agudde mu kufo. Saba Meeya tusanyusa okukulaba. Bannange wakolera ekibuga Mukono. Ate n'atukolera ekibuga ekirala Kino City. Naye yiye. Niwabire emmotoka z'empaka. Mutidde. Meeya weebale kukola ssente. Owange. Wangi taata. Akyali wa DP. DP ki? Taata eri Nansangwa. Ey'enkaaga mu ebiri. Eya Beni Kiwanuka. Sasa okulaba Meeya. Sene mpakiramu mawu. Yoze twabadde ku mukolo ne bamuwa atunde ekirabo. N'agamba atolaba ntunda kibiina kiramba. Ate kino kyaziza ky'okunnene. Sabo abataka ng'oyinda baguuda. Ojja yatunda ekibiina akalaba obulabo kamulema. Kali no kiri mu tutale ku mukolo gwa kwanjula. Senga ng'oliisa omusajja atunuulisa. Kama engalo nga zinoga. Ng'oliisa omusajja amanyi okwambala. Ng'oliisa omusajja omulungi. Naye ezo haiti ozisanga wazikyaliyo. Muwanvu si muwanvu, mumpi si mumpi, munene si munene, muddugavu si muddugavu. Mutambuze. Wampa ssebo. Kati oyagala ki? Kitange taata omulungi. N'ali kusabya firigo naye yinza obutankolera. Taata